Nolwekyo baganda bafa abali Abu Dhabi, Saudi Arabia, Jeddah, Qatar, Iran, muli eyo mukola emirimu. Abaana kasita obaleeta ku Rainbow Christian School oba obaleese nga bagenda kufuna total package. Academic, empisa, ennono, obulokole, obulamu byonna tubitwaliramu. Omwana waffe tumutraininga ne tumusimba ku musingi. Engalo nga bw'ozuula zivuga eyo tuli mu kusimba abaana baffe ku musingi. Leeta omwana ku Rainbow Christian School Entebbe okuliraana ennyumba y'omukulu w'eggwanga gye bayita State House. Tojja kwejjusa.